Muna amazima gongedde okuvaayo nti kati ddala kituufu muli wa bisiyaga era bu vidiyo mbuyina mu maaso awo munaye nga bali mu kikolera ddala oh oh. Ate bo aba Nup babalangidde omululu ne babalangira obutasiima ne babalangira okweryamu enkwe munnaye era ka vidiyo nkayina awo nga Bajjo atokomoka bizibu nnyo nnyo. Ate ekiriwo ssaawa zonna ex hee ndowooza guno omwaka gwa kuddira ex era we njogerera ssaawa zino ye Brisher Kash mukwano yazzeeyo dda ewa Prince Jack ate bo ab'ebiraavulaavu buli Makadashi ne Gyositeri nabo mbayina awo naye nga muli mutya mwasiibye mutya mugyebaleko kansubire muli bulungi era ng'enkola yaffe ngenda basaba vidiyo mugimpeere ka like era nensaba gwe tanaba kusubscribinga ti mukwano subscribinga era onyigemu ne notification bell oleme kusubwa buli kimu kyonna kyemba nange nkutandise n'abaagalana Prima Kadashi ne Gyositeri bano tukimanyi bulungi nnyo nti baakeddira naye kyentegeddeko Guno omwaka ndowooza gwa kuddira ba ex kuba ne mu maaso awo nina ka vidiyo ka Bulisha Cash nga yadidde Prince Jack munaye bano bo bongedde okulumya abayaaye ate ye Prince Jack wamu ne Bulisha Cash mukwano haa nabo birthday yo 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 yayongedde ddala obagatta era kye mmaze okulaba bannaye mwe mwenna abalaba abantu nga beekyaye ne mupoloka omugambo omuyitirivu era ogutokomoka mbu era asobola kweddira biki biki bannaye mbadde mbasaba mukikomye. Mbadde mbasaba mukikomye sooka olabe Prince Jack ne Brisher Kash mukwano baamaze ne beddira era ssaawa zino wenjogerera baasuze na bonna era kati ssaawa zino balya kamu bazzeemu okwasaganya ekintu kyabwe nga buli lwe baali bakikwasaganya so bannaye kyennyongera obakuutira bwe mulaba nga abantu baagalana aa nga beekyayeemu bannaye temupolooka mugamba kuba muba temumanyi kigenda kuddako muba temumanyi kye bazaako bayinza okuba nga babeera oluusi beewaddemu ka liivu nga bagamba nno kale katwewemu byo ebya ba ex nga tubiziiza ku bbali munaye ate amawulire ag'ennaku agaliwo nge mwana muwala Muna abadde amanyiddwa nga, nga bba wa Deriki wa leediyo munaye agali mu nkumu gagambibwa mbu Muna yatandise okulya ebisiyaga era wenjogerera essaawa zino bamaze akabanga nga baayawukanye ne Deriki. Muna yasooka n'alangira Deriki okulya ebisiyaga kati essaawa zino Muna y'agambibwa mbu kati yafuuka muli wa bisiyaga. Naye maaso awo nina akatambi ka Deriki. Deriki tumubuuzizaako ki ekiri wakati wa Muna. Ddala ddala kituufu Muna alya ebisiyaga oba bantu bamusibako bigambo? Ye Deriki munange atuuzeemu kimu n'atugamba ekisookera ddala Muna alina omumwa nti bwe tuba twagala obukakafu tetugenda bujja mu Deriki kuba naye tamanyi. Kino tugende tubuggyire ddala mu ani? Tugende tubuggyire ddala mu Muna. Naye nga bambi mawulire mabi nnyo nnyo. Ddala naawe sooka weetegereze ka vidiyo ako yali vibe nga y'eri waggulu nnyo nnyo oba kintu ddala ddala kituufu bakikwasaganya ate kye ntegeddeko mbu Muna ye musajja kati oyo omuwala gwe yali naye y'ani ye mukyala we kyokka bannaaye buli omu omwana gw'abadde alinamu essuubi buli omu omwana gw'abadde yeesiimisa nkyakuleetera obutambi kuba bwo mbuyina. Bwe tutuukiridde Muna ne tumubuuza, Muna ki ekyakuwaliriza okukola ebyo ebintu? Ggwe omwana omuto atuuzeemu n'atugamba bannaye nange kye nabadde nnina okukola nsobole okufuna empapula eno gyendi nsobole okufuna obutuuze bye munange ebibadde ebigambo bya Muna naye ngenda kukulekerako ka vidiyo ka Bajjo ng'avuma aba Nup okufa obufi. Naye mmwe bantu mmwe ebibaka bya Nup mulibeererawo ddi bannayuganda era mweyita ki? Mulowooza ogenda mu ka parliament ako nga ne bakatoli bwama bakavamu bagwa eddalu muli b'amaanyi nnyo temulina gwe mubeererawo mugula bizimbe muteeseza mbuto zammwe mwajja musingira ku bannayuganda agannyo nti mugenda bayamba mubabeererewo nga n'abalwanyi abamu babalemye okubeererawo Kisegirinya kiri mu kkomera, Alani Sewanyana ali mu kkomera, teri n'omu ateekawo okombeera. Bizinze mikono mbu Museveni agende. Lwa bayisa sente mu parliament nga gagamba Museveni abeewo. Kasaba gamba sente nti Museveni agende. Kati omukazi Shamimu Malende agenda fira e Nairobi. Tewali mbwa ya mubaka wa Nup yonna etaddewo embeera okuleka nku nnyingi muwadda. Ne kansala Mubiru James Mumira Nsanafu be ndabayo ne Ssebunya ne famire ye. Oluva nga musinikaganya olaba temusobola kubeerawo mubaka munnammwe. Oyo omukazi buli wa Nup gwe bakwata abadde nga agenda mu kkooti. Buli yabadde nga following emisango gya Ssegirinya mwe muli eri musinika gannyo olw'okuba mufuna allowance. Naye mbwa mwe mbalayirira teri muntu yali avudde mu parliament n'abeera bulungi olw'ebikolimo by'abantu. Mugenda mu parliament nga mulimbalimba temugenda kubeererawo abantu muvayo muli banaku. Ekibanakuwaza buwumba tuutu bwammwe bwasamu bwammwe musinikira abantu agannyo nti mugende kati mwebibaka bya Nup ki kye mwali mukoze mu parliament okuleka okulya ssente za Museveni ne Shamimu Malende mubaka munnammwe temusobola na kuteekawoko mbeera temusobola na kumukyalirako temusobola na kuteekawo kantu konna kamubeererawo mbizi mwe mumwagala kyenyi mulinga bimasiikiini. Temuswala kubanga bye Mubiru James, Mumira Nsanafu, simanyi Sebunya be bali ku mulwadde omubaka wa NUP Kampala Central mutamubeererawo. Ssegirinya, Allan Ssewanyana, mwandibadde mwagamba dda tetugenda kukola kwetaba mu parliament eyo okumala emyaka paka Bassegirinya batadde. Muli awo muzinze emikono musinika gannyo. Mwe mulowooza temulifuna bizibu. Era lino eggwanga Katonda yalikolomera, lino eggwanga kkolomere, ebinoonya change byali binoonya change za nsawo zaabyo. Ate okumanya NUP mulinga olumu sometimes munyiiza abantu, mulinga abagwagwa, ate abagezaako okubeererawo abantu be mukuba propaganda ne bagwamu amaanyi nga mwebaka bya NUP mufuna miliyoni 30 asatu. Saawa zino mwandibadde mutekawo n'ensawo, tugenda kusondera Ssegirinya baana be, tugenda kusondera Shamim Malende mu ddwaliro, tugenda kusondera abaana b'abaafa. Gazinze mikono kasaba isa budget nga gayuuya, kasita budget zigwa nga gamba Museveni mubi. Mwebaka bya NUP ani abaloga? Lwaki mwajja musinika ku bannayuganda agannyo? Mwemulowooza abantu bano tebategeera? Era buli kintu kyonna ekinaavanga nekisinika agannyo nekyewayisa Bobi Wine mu pulezidenti kubanga bimunoonyako amaanyi ge. Ah, aima tebagala kudda mu paliamenti mbi, aima mbizimwe, aima aima temusobola kubeerawo bantu, temukolangayo charity concert yonna, temukolangayo fundraising yonna, mufuna sente mwagenda muli bamasiikini, mulowooza obulamu paliamenti egaggawaza. Katonda bwamati yamusula eddalu. Bamulowooza muli bulungi, mbizimwe. Abalwanyi bonna temubabeererawo, tali muntu gwe mubeererawo. Sawa yakalulu egenda kutuuka mulowooze nti mugenda kagulanga Museveni. Akalulu bakola kakole, tebagula kagule. Mwe bibibaka bya NUP, sawa zino mwandibadde muli ku ground nga mubeeramu constituency zammwe, ne mubeereramu pulezidenti wammwe, ne mubeereramu Bashamimu Malende, ne mubeereramu Baseggirinya, ne muyamba abantu abonabona constituency zammwe. Muzinze mikono, musinika gannyo, mugula buzimbe. Kale buzimbe bujja bagwira. Kakati gwe oli mubaka wa NUP wagenda oli masiki, mwerabidde ennaku yammwe mbwa mmwe. Mbu you are removing a dictator. Nku nyingi muwada yagezagezaako. Bobi Wine ali eri afa ne Museveni ali mu ku international community, emirimu gimumenya, byonna bizinze mikono, birinda birinda babiragire kyakkola. Kale mbizimwe munyiiza. Parliament terina kyeyambye bannayuganda okuleka okugenda okulya sente za Museveni. Onaavayo nga buleega obubuto obujjudde amalo gennyo nga buga ya removing a dictator. Kati birinda 2025 bituuke byayuye byasaamirire abantu mu byagenda kukiika mu parliament ne Malendo wammwe ne mutateekawoko mbeera, temutaddewoko nsawo, temumusondedde sente, ate bimubiro ebiro ebiriyo ebibonaabona bimumiransanafu bye muvuma. Kati Mubiru yagenda n'ebigere, oba Mumiransanafu ali n'ebigere, oba Sebunya, oba family ya Shamimu wamaanyi okusinga mu bamasiikini. Leader of opposition okola ki? Bwe tusirika ebintu bino tuba tubiraba. Naye mwagenda mu parliament kuteeseza mbuto zammwe, ate nga mwagira ku expense y'abanaku. You pride on their emotional intelligence nti mwe mugenda kuba banjawulo. Njawulo kijagala ndagayo omubaka wa NUP akoze ekyenjawulo okuva nga yagenda mu parliament. Lwaki mutunyiiza olukusirika mutuyita basiru? Nandibavumye ne kambasonyiwe kuba nakoowa okuyomba. Naye mwe gabaka mmwe muzimbye obubuto bubabenga obwansangi time gyeri ndayira. Ate ne munapositinga Bobi Wine mu president nga mwagalako maanyi, temwagala Bobi Wine ku mitima, mwamugenderako mu parliament kukusa mbuto zammwe. Ate Kyagulanyi kino kiyige naawe, tebikwagalangako. This time leka abantu berondera ababaka, muve mu byogamba nti mugenda gaba kaadi. Leka omuntu abadde ku ground n'abantu ba bulijjo gwe abantu be bagenda okugaba kaadi this time. Ezo embizi mwasindika, embizi, emiyaayu, ebiwumbatuutu, ebisirusiru, emisege mu paliamenti, ndayira okwebaka ku maama wange anzaala ali omu, temujja kuddayo nga temulina kyemukoledde bantu. Kati musobola nakubeera abantu bali mu buzibu. Kati paliamenti erina mugaso ki? Bamasiikinyawo kasa bayisa amateeka byosa tebibeera mu pali. Museveni Nsereko asaleta internet bill nga byosa, kasa bill emala okuyita nga bikomyawo obuto mu paliamenti nga bifuna allowance ebanganye pawa nyoko aima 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 abantu bagambe tebajja baza aima.